Mukunoonyereza okwakolebwa mu August w'omwaka oguwedde, ab'ekitongole ky'ebigezo UNEB baatunuulira amasomero ga primary 1777 okwetooloola eggwanga era ng'abayizi abali mu nkambi z'ababundabunda n'abo abaliko obulemu tebaatalizibwa. Mu kunoonyereza kuno, UNEB yagezesa abayizi ku masomo g'okubala n'Olungereza mu kibiina ekyokusatu n'ekyomukaaga. Mu kibiina ekyokusatu abayizi 35 mu 349 be baagezesebwa, so nga mu kibiina ekyomukaaga abayizi 3,015 mu 81 be baagezesebwa. Twafunanga amasomero 13 okuva mu buli disitulikiti, nga mu buli ssomero tunoonyaayo abayizi 2. Abayizi bana 2 baalondobebwanga nga tukozesa enkola eya sayansi etaliimu kyekubiira. Okunoonyereza kuno era kwalaga nti abayizi mu bibiina byombi ebya P3 ne P6 abasomera mu masomero g'obwannannyini bategeera okubala n'Oluzungu okusinga ku bannaabwe abasomera mu masomero ga gavumenti. N'abasomera mu masomero g'omu bibuga bategeera amasomo gano okusinga bannaabwe abali mu masomero g'omu byalo. Okunoonyereza era kwazuula nti abalenzi be basinga ku bannaabwe abawala mu kubala, so ng'ate abawala beereese enkuuli mu Luzungu. Okunoonyereza kuno era kulaze nti ebyenjigiriza mu ggwanga byasuumuka mu katono okudda waggulu wakati wa 2018 ne 2023. Tukizudde nga ku mutendera ogw'ekibiina ekyokusatu ebitundutundu by'abayizi abasobodde okukola obulungi okubala byeyongeddeko, bivudde ku 55 n'obutundutundu 2 okutuuka ku 57 n'obutundutundu 5. Ate bwe tudda ku Luzungu olw'ekibiina ekyokusatu basenvudde okuva ku bitundu 49 n'obutundutundu 9 okutuuka ku 53 n'obutundutundu 9. Ezimu ku nsonga eziweereddwa ku lwaki abayizi masomero g'omu byalo ne gavumenti bakyakwebedde mwe muli abayizi obutamanya bulungi ebibasomesebwa naddala mu kubala, abazadde obuteenyigira mu nsonga z'okusomesa abaana baabwe wamu n'amasomero obutabaamu bikozesebwa ebimala. Abakulu mu UNEB era baagala gavumenti ebongere ku nsimbi basobole okulondoola ebyenjigiriza ku mutendera gwa secondary ge bagamba nti bamaze emyaka 10 nga tebamanyi bifaayo. Ekizibu ekitusizza emabega kyakuba nti tetusobodde funa buyambi bumala, kuba kati obuyambi buno ku secondary singa tubufunye twandibadde nti tukola primary tukola ne secondary. Kyokka ekisinga obukulu kwe kulaba nti ebivudde mu kunoonyereza okuba kukoleddwa biteekebwa mu nkola nga y'engeri yokka ey'okutumbula ebyenjigiriza. Joyce Nakato, NTV Akawungeezi.